Obunkenke okweraliikirira amaziga okusako n'ettemu lyolekedde nateera abakungu mu gavumenti ye Uganda. Bino nno biri mu maka oba mu famire y'omwogezi wa poliisi eye Uganda era nga ngenda kubanga nkunnyonnyola kiki ekigenda amaaso nateera. Amunnaku gye zivuddeko k'emabeganga tukyagenda maaso mu kayisanyo okusako mu kweraliikirira okw'enjawulo okw'ebigenda maaso mu ggwanga Uganda nga muno mwe muli okugenda maaso okuttibwa kw'abantu ab'enjawulo mu nfa etiisa ate ng'abattibwa mu ngeri ey'okuttibwa enfa ey'amasasi. Bino nno bigenze maaso nateera nebyongera ateera nga bisaturatinga mu ggwanga Uganda nga wano nno tebire ssebakungu bamunabamu nga bali bulungi. Omukyala amanyikiddwa nga Nampima ng'ono nno yabadde ayogerera poliisi y'ebidduka oba giyite poliisi eya traffiki oba ebidduka eby'oku nguudo. Bannange nno we twogerera kati akyali mu bunkenke era nga tannaggwamu na kutya okusinziira ku kyagudde mu maka ge Ewuwe. Bino nno byalese Faridah Nampima ng'ali mu bunkenke oluvannyuma lw'okuyingirirwa ababbi ne bamenya Ewuwe era ne bagenda maaso ne bamuttira omusirikale mulamba gwe ngenda okubanga nkubuulira amannya ge era na ngeri ki gye baamusseemu. Bagenze maaso ne batwala ebintu ebibalirwamu ddala obukadde bw'eddala 9 obwa Uganda. Bintu ki era byemu ku bino bye ngenda okubanga nga nkuwa gwe munnange? Ababbi bano bagenze maaso ne bayingira emanyikiddwa nga Kasatu Estate ng'eno nno famire y'omukyalo nno gye badde wangalira era gye badde babeera era nga bayingidde n'embwa okusako n'ebijambiya ebitemagana ate ebyogi nnyonyo nnyini ddala. Wano nno bagenze maaso ne balumya era ne bakubira ddala omukuumi wa Faridah Nampima ku mutwe era nga bamukubye ennyondo. Omwami ono abadde ayina emyaka 74 era ng'amannya ge abadde amanyikiddwa nga Salongo Matia Kintu. Salongo Matia bule ebyembi yabadde addusibwa mu ddwaliro Mulago wano nno we yakutukidde era teyasobodde kubanga awona. Yo Omwogezi Faridah Nampima agamba nti abatemu babalagidde okuteeka emitwe ku ttaka oba sikyo bagenda kuttibwa. Na bwe kityo obuyinza tebuyina nnyonyo oba ekikanga batekirina nnyonyo gwe kireka waggulu bwe batyo bagenze maaso ne bagoberera abatemu bano kyabadde babagambye. Mu nnyumba muno abatutte ebintu eby'enjawulo omuli TV flat screen gen yabadde ya inchi 65 era nga bano nno bagenze maaso ne bagibaliriramu nga erimu obukadde bw'ensimbi obuwera ddala 4. Bagaseeko essimu emanyikiddwa nga iPhone 12 Pro Max eno nga yabadde mu kala eya black ng'erene eri mu bukadde nayo 4 bweddu. Okusako n'amasimu ag'enjawulo omwabadde amasimu ga Samsung 2 era nga n'ensawo omwabadde emitwalo agawira ddala 3 nga byonna bibalirwamu obukadde 9 okusinziira ku mugatte omwamukyalo ono gwegenze maaso n'abanga ateera annyonnyola. Polisi egenda maaso n'okubanga ekola okunoonyereza kwayo era ng'abatemu bano tekuli n'omu yakwatiddwa wabula nga basobodde okudduka era nga batutte ebintu bino byonna byonna mu bungi bwa ssente nga webiwulidde. Kino kirekawa okusinziira ku bantu n'ebigenda maaso mu ggwanga nti oba oli awo n'omukuumi n'omwogezi wa poliisi gwe twandisuubidde oba bali mu buyinza bayina security batuuka okubanga ateera bali mu mbeera eno. Nabwe kityo bingi bigenda maaso n'okubanga byeraliikiriza abantu so waliwo n'akatambi akagenda maaso n'okubanga katambulira ku mitimbagano omuli driver w'omu ku balamuzi eyavuddeyo n'agamba nti naye yeekyaye olwa ssente ze bamuwa era nga yagenze maaso n'ategeeza nti bamu emitwalo 2 buli mwezi ate ng'omulimu gwakola nateera munene nnyo. Yagenze maaso n'agamba nti ekisinga omuluma mu byonna ze ssente omulamuzi gw'abaavuga zaagenda maaso n'okushoppinga ng'era zino zibalibwamu emitwalo agawera ddala 5 so ng'ate ye kimulumi miraddala nga tasobola kubanga azifuna. Yera alise n'agamba nti olaba bakuba minister amasasi n'agamba nti ate driver ali so dangerous nti asobola okuba omulamuzi oba omuntu yenna yina omukungu n'amukuba mu trailer oba n'amukozesa accident bwatyo n'ajjawo obulamu bwe oba n'asanyawo obulamu bwe. So ebintu nga bino ebiseera ebisinga tetubikubiriza nga ffe wano ku mukutu era tugezaako okubanga tubirwanyisa.
ni wankubadde nga tuba tulina okukola ekyetaagisa kino okubanga tukutuusaako amawulire agaba gagenda maaso mu ggwanga. Bingi nnyo bikyagenda maaso omuli omuyindi eyakubiddwa amasasi era nga naye yaziikiddwa mu ngeri y'ekiyindi era bagenze maaso ne bamwokya bwokya. Wabula ate era y'omusirikale eyagenze maaso n'akola ekikolwa kino yakwatiddwa ku booda ey'ebusiya wanono yabadde agenda maaso okudduka oba okubanga agumya ez'embiro. Wabula ebimu nnyo ku mawulire gano nti omusirikale ono yabadde akoze kye twandise nga blame game n'agenda maaso n'atega emmundu ya mukwano gwe gye yakozesezza okuba amasasi bw'atyo mu kuba amasasi era ye ng'ayagala babe nga bawaayirizaamu mukwano gwe. Wabula poliisi yagenze maaso n'emukwata okusaako nebange saawa zino emuggalidde mu kkomera. So ebintu nga bino bikyaliwo nnyo nnyo mu mawulire era bikyagenda maaso. Wabula katusabye Katonda atera embeera n'ebingi ekwasibwako obanga eggwaawo ey'obunkinki obw'ekikula kino. Weekuumire ku mukutu tovaako.